Luno lwe lusozi Kagulu oluweza obuwanvu bwa futi 13.6 ng'era kye kimu ku bifo ebyobulambuzi ebyamanyi mu Busoga mu kaweefube okutumbula ekifo kino. Obwakyabazinga bwa Busoga bwasaawa olunaku olw'enjawulo olw'okulinnya olusozi luno buli mwaka era ng'ebikujjuko byetabwamu abantu bangi okuva wano n'ebweru w'eggwanga. Kyabazinga wa Busoga William Gabula Nadiope owookuna atongozza amadaala agazimbiddwa ku lusozi luno okwanguyiza abalambuzi okulinnya. Oluvannyuma akulembeddemu abantu ab'enjawulo okulinnya olusozi Kagulu era nga mubamu ku beetabye mu kuwalampa ye mmyuka asooka wa Saabaminisita era minisita w'ensonga za East Africa Rebecca Alitwala Kadaga. Abantu ab'enjawulo batuuse ku ntikko y'olusozi boogeddeko naffe. Mba ettidi nti ku lusozi kuno kungulu kuliko amaadi akayanda kagulu kutanga kayika wansi kakaliira. Because in one way or the other we are promoting local tourism. To myself is the first time to climb this hill. Apparently I've been hearing of it but I don't take time to come around. Bano basabye gavumenti okwongera okukulaakulanya ekifo kino kyongera okusikiriza abalambuzi. Kagulu kinyuma ng'abantu babasobodde okujja basobola okusulayo basobola okusanga ku byokulya ebyokunywa nga biri eno. So we nsabira gavumenti ng'eyambo bwa Kyabazinga ebintu nga bino byetaaga okwongera okupromotinga ku mitimbagano omuntu ne wabeera ali mu nsi ki ng'asobola okubaako by'asoma. Aye ife ng'abasoga tukabulamu okutunda ebyaife ife beene nifo tulina okupromotinga ebyaife. Minisita w'ebyobulambuzi mu Bwakyabazinga Oweekitiibwa Helen Namutamba asabye gavumenti eya wakati okuwa Bwakyabazinga ssente ziyambeko mu kutumbula ebyobulambuzi mu kitundu kino. Aye nga president parliament esimulula ssente okunya mu UTP baba nga tibasobola kutuyamba ndikusaba abakiise abali wano ne maama mutuyambe mu parliament. Busoga tourism tulina so many tourism sites mututeeku mu budget. Tuna tuwenga yunga tukunanga kwa kaife. Kwanga we are the tourism destination region. Omyuka soko wa saba minister Rebecca Alitwala Kadaga ategezeza nga bwalina enteekateeka ez'okuzimba hoteri waggulu ku lusozi luno ssaako n'okulaba nga bateekako emmotoka ezitambulira ku waya. Okwogera kwe Kyabazinga William Gabula Nadiope owookuna asimye President Museveni ne gavumenti ye okwongera okussa ensimbi mu byobulambuzi e Busoga. Oluvannyuma akunze Obusoga okwettanira okutumbula ebyobulambuzi, okukuuma ebyobuwangwa n'okutumbula ebitone, ekitundu kya Busoga kyongera okukula. Abakoma. Allez.